okutandikira musaza buwekula abantu abalina abalwadde ba Ebola mu ddwaliro lya government erya Mubende Regional Referral Hospital bakukulumya olw'embeera embi gye bayitamu ku ddwaliro. Nakito Florence ne Kalungi Dennis abalwaliza omwana waabwe mu ddwaliro lino ng'atawanyizibwa Ebola bategeezezza nti balwawo okubawa obujjanjabi kwogatta n'okuleka emirambo mu waadi omuli abalwadde. Tuyamba abantu bafu obunaku we mudwali nze natuka okubira juzi teyamani waffe nga tuli mu wodi nga mulimu emirambo ebiri nga girimu ne mugamba bannaye mwe mumanyi ku banene mutuyambe mubatukubireko twebase n'emirambo mu wodi olwo okuba bajja beesabi tebalowooza kiki ekiva mu mulwadde oyo gwe baleka ku bitanda ate si omu kuba nejja omusajja omwana we yafa ekire giri saawa bbiri kuba wange yafudde ku makya saawa emu naye wodi yafa saawa bbiri ez'olweggulo omusajja yatuuka omwana n'atuuka okufa nga tafunye kisibaba omugjako obujja omusaayi mbu bakebere Ebola kuba yandajanira naŋŋamba nnyamba kunaataawa n'atuuka kati omusajja omwana yafa saawa bbiri naye ne bwe bajjaemira bwe bagitunulako awo ne batambula ne bagenda mpaka obudde bunaata. Bano bagasseeko nti n'okufuna abakugu abaziika abafudde lutalo lwennyini nga buli kiseera buli gw'otuukako adda mu kwebuzaabuza. Yakulira eddwaliro lino ery'e Mubende Dr. Manuel Batiibwe bino byonna bisambazze n'ategeeza nti abalwadde babawa obujjanjabi mu budde nti era n'eddagala balirina. Tukukabira nga wakatuuka oba olina obubonero obulaga nga twogeddeko obulaga nti osandibanga onaddazze tumuggyako temperature tumubuuza gy'avudde kimubuuza ebimuluma ebyo tusinzira okumanya nti ono yandibaamu obulwadde buli oba ono dduka bunambiro gyewangola ebirala tufunye ebikozesebwa ebimala buli musawo alina ebikozesebwa ebimala era basobola okujjanjaba omulwadde yenna nga twali kwekenneenya ku kutya kubanga balina kye beetaaga okwekuuma. Musaza buddu abayizi ab'amasomero be bamu ku abo abakulembeddemu okukola bulungi bwansi mu bitundu eby'enjawulo mu disitulikiti y'Bukomansimbi olunaku lwaleero wakati mu Buganda okwetegekera okukuza ameefuga gaayo n'olunaku lwa bulungi bwansi ku lw'omukaago olwa ssabbiiti eno. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Bulungi bwansi waleero Bukomansimbi akoleddwa mu bubuga obw'enjawulo ku mbuga z'amagombolola wamu ne ku nguudo ezibadde mu mbeera embi abayizi b'essomero lya Munsinyoli Ngobya Primary School ekyabiri mu kibinge abo bulungi bwansi bamukoze ku makubo era beegattiddwako abataka beeyo abakozesezza emmotoka zaabwe okuyiwa ettaka mu mpompogoma z'ebinnya. Jonju Polotaziyo nga ye mutandisi w'essomero eryo agambye nti enkya basobola okuvaawo kwe kusalawo empisa ya Buganda eno eya bulungi bwansi bagisige n'emiti emito. Haji Serwadda Muhammad nga yamyuka omukungu wa bulungi bwansi mu buddu era nga mu bendo bendo lyatwala kuliko ne Bukomansimbi ategeezezza nti ku mulundi guno beesigamye nnyo ku ky'okukuuma obutonde bw'ensi wakati mu kusomesa abantu obukyamu obuli mu kusaanyawo obutonde bw'ensi n'akabi akayinza okukivaamu. Abakulembeze Bukomansimbi eno beeyamye nti bakolagana n'abaami ba Kabaka ku mitendera gyonna ssabbiiti eno eya bulungi bwansi bagimaleko nga basimba emiti ku mbuga z'amagombolola ku bitawuluzi ku masinzizo wamu ne ku masomero ku la CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebuufu Junior ndi Bukomansimbi. Nga tukyali musaza buddu ng'ensi yonna olwaleero ekuza olunaku olw'abasomesa omulabirizi wa West Buganda kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale asabye abasomesa abalina empapula entono baddeyo basome basobole okuguka mirimu gye bakola n'okusobola okuvuganya mu katale ak'ensi yonna. Omulabirizi Henry Katumba Tamale abadde mu kusaba ku ssomero lya Kako Secondary mu kusaaka abaana emikono n'okusabira abayizi abasiniya ey'okuna n'ey'omukaaga bagenda okutuula ebigezo by'akamalirizo nga kw'ossa n'okutuuza omukulu w'essomero omujja Samuel Kabonge azze mu kifo kya Fred Kiwanuka abaddewo. Ate kambabulire teriyo employer nga bakuwa omulimu wasabye omulimu oba balanze omulimu asooka agenda akakase oba ebiwandiiko byo si byaku Nassa Road oba si byaku Nkuruma ebijinge jinge mubawulidde mu parliament yinga babalonda abamu president abalowooza kunagamba oyo muwadde obwa minister naye nga alina kumala kuyita mu kakiiko kamukakase naye ebipapula bye biringa ng'ebyakubwamu enkuba mbwino wabyo tategerekeka bulungi kati bannange bwe tuba tusoma tusomere ddala eriyo ebitongole ebyemmanyi kasita oba ng'ova mu gamu ku masomero genjogedde baakubadde omusittale amasomero ago gayinza okuba gaali malungi naye gatuuka ekiseera ne gafuna namujinga.
Chitafe mkatonde nwe katumba tamalera sabia basomesa bonna nga basomesa abayize byensi bafeyo n'okubaba angula mudini basobola okubaba abantu balamwera abo omugaso gye bujja. Ate kambabulire teriyo employee nga bakuwa omulimu wasabye omulimu babalanze omulimu asoka agenda akakase obebe wandiko byo sibya ku Nassar Road oba sibya ku Nkuruma ebijinge jinge mubawulide mu parliament. Aba meganyi mukaga bebakaita okugenda kuluvuganya olwakamalirizo mu ntanda ya Buganda yabawangalira ebweru wa Uganda mu mpakezi indira ku radio y'obujjajja kyabasa mujugumiza gwanga omukutu 88 katonyeze 8 ku sawa nyeze ekiro. Mkufuganyo kubadeo mchile chikesezo olwaleero kajimu mavini owe Sweden ayise ono obonero mwenda adiridwa Nabaloga e France owe Netherlands afunye obonero musanvu na yawe David owa United Arab Emirates nafuna obonero butano. Saava Steven Sozi Sewanonda nga yemukwanaganya w'entanda ya Buganda asabye abameganyi bongera amaanyi mu kunoonyereza ku bintu eby'enjawulo balemu okufiirwa. Wewawo ekibuuzo ky'ekyokuna kiikino mulubiri munda mulimu essomero lya primary lyatumibwa lijja ki? Mulubiri munda wanji lubiri ss lubiri ss nedda wakasanke kajimu nabagereka primary school wakasanke naroga naroga kyabadde kyole kikulema o Nabaloga aha naruoga naruoga ye budo wanji budo primary school banange olwaleero mu kuvuganya okw'amaanyi okusiddwamu ensimbi abaho mu Connect Properties Uganda Limited abagenda okuvuganya kwe kuli Nakaweesa Judith ne Katerega Moses abe Bungereza Kanwaji Steven owe Saudi Arabia ne Kizza Suzani Sako Kalema Moses. Musaza buwekula ministry y'ebyobulamu ekakasizza omusawo omulala afudde ekirwadde ekya Ebola ngono y'omu ku basawo ababadde basirisa abalwadde mu ddwaliro erye Mubende. Omusawo ono waafiridde abadde mu ddwaliro lya gavumenti erye Fort Portal ng'abadde ku byuma. Dr. Jenutha Chengo Chero minister w'ebyobulamu akakasizza nti ddala omusawo ono afudde kyokka agambye nti ono obulwadde bwamulumidde ennaku 17 zokka naye bwazuulibwa wayise ennaku 7 nga obujjanjabi abumazeeko ennaku 10 zokka okutuusa lw'afudde. Bw'abadde ng'akwasibwa obumu ku buvujjirizi bw'ebikozesebwa mu kulwanyisa Ebola okuva mu kitongole ekya USAID n'ekyebyobulamu mu nsi yonna ekya World Health Organization ku kitebe kya Ministry y'ebyobulamu ewandegeya mu Kampala, Dr. Achenga agambye nti abasawo balina okwongera okwekengera ekirwadde ekya Ebola n'asaba n'abantu bakwasizeeko gavumenti okuwogera abo abalina obubonero mu budde. Dr. Daniel Kyabayinze akulira ebyokusomesa abantu ku ndwadde n'ebyokwegemesa mu ministry y'ebyobulamu agambye nti waliwo abantu abalemedde mu kuwa amawulire ag'obulimba ku kirwadde eky'Ebola nga mwe muli n'abasawo mu kibi n'abasawo ekintu eky'obulaba eri olutalo olw'okulwanyisa Ebola. Dr. Yunus Wade Mariam akulira World Health Organization mu Uganda agambye nti ebintu ebiwereddwayo byemu ku buvujjirizi obw'okuddukirira omulanga gwa gavumenti ogw'ensimbi obuwumbi 65 obwetaagibwa mu bbanga lya myezi 3 okulwanyisa Ebola mu Uganda era ebiwereddwayo byakutwalibwa mu ddwaliro e Mubende. Welutuukidde olwaleero ng'abantu 24 bebakyali mu malwaliro nga bebakakakasibwa okukwatibwa obulwadde obw' Ebola ne bajjanjabibwa abaakafa bo baweze 10 abantu abalala 882 bebakyalondoolwa olw'okuba n'akakwate ku baasooka okuzuulibwamu Ebola nga abaakazuulibwamu Ebola omugatte bali 43. Okuddayo mu ssaza Buddu entiisa ebuutikidde abatuuze b'ekyotera emmotoka ekika kya drone bw'esudde omulambo gw'omusajja atannategeerekeka nga talina na bimwogerako ku luguudo oluva Masaka okudda ekyotera. Omusasi waffe Sozi Sekimpirwazi y'alina ebikirawo. Mulambo gw'omusajja ono atemerwa wakati w'emyaka 45-48 nga badde ayambadde essaati nzirugavu nga n'empale enzirugavu gwe gusuliddwa wane Kasaali nga guleteddwa mu motoka kika kya drone taxi n'egusola bwe maze n'emalamu omusulo. Poliisi y'ekyotera eyanguye mangu okujja mu kitundu kino otandika okwekebejja omulambo guno
era nga nejebuli kati bachagwe kebejjo okulaba n'okutegeera wa muntu ono gy'abadde ava. Omu kubera biddeko n'agage ategerekiseko nga ye muko Kasali omuvuzi wa boda boda ategeza nti bulabye motoka eno batidde nnyo era kwe kudduka ku prison n'ayita omusirikale wa prison yaze ate n'atemyako police eye Kasali nti waliwo omulambo ogusuliddwa mu kitundu kino. Ngerabika eva Kampala ndoza abatakisi nebamusuula ku kkubo wano ngaokkirira mu town wano e Kasali naffe tubadde tuva ku prison we tumusanze kati nze n'omusirikale wa prison yaje wano ku police alipookinga nti waliwo omulambo ku kkubo. Emirambo egifaana bitigira giwandagazibwa mu district 10 eyekyotera nga kumpi buli sabbiiti eyita wabaawo omulambo ogulabibwa nga n'ebiseera ebisinga babeera basajja ate abakuzeeko mu myaka. Ku lwa CBS FM Radio Bujajja, nze Sosise Kimpirwazi, Kyotera. Musaza Gomba abatuuze ku kyalo mwese mu muluka gwe Namabe ya Mugombola y'Ekyegonza mu disitulikiti ye Gomba baguddemu entiisa bwe basanze omulambo gw'omuvubuka ow'emyaka 23 ng'afiiridde muzigo gw'enju mwabadde apangisa. Afudde ye mugenyi Dennis nga abadde wa myaka 23 era nga abadde apangisa ku njuzi omukyala Sise Namuyomba omulambo gwe gusangiddwa nga guleebeetera ku muguwa munda mu muzigo guno. Omulambo gwa mugenyi gwalabiddwa kawungeezi kagulo ssaawa nga 2 ez'ekiro nga abatuuze baasiibye tebalaba ku muvubuka oyo nga munda mu muzigo mulimu laadiyo eyogera nga n'olugi lusibe nga kyawaliriza nnyini nju okugenda ewa nnyini ntebe w'ekyalo okumutegeeza ogubadde era olugi lw'omuzigo gw'enju kwabadde apangisa lwamenyeddwa bumenyebwa ne bagwa ku mulambo gwe. Okusinziira ku batuuze b'emwese Namabe ya Gomba nga bakulembeddwamu Musawo Julius Kibuuka ne Kalule Robert nnyini ntebe w'abavubuka mu kitundu ekyo omufuba akomye kumulaba kawungeezi k'olunaku olwa Sande. Abamu ku batuuze b'emwese abogeddeko ne CBS bagenda nti mugenyi Dennis abadde yakamala okutunda akabanja ke nti era okumala ennaku ssatu abadde alina omuwala gw'apepeya naye ng'omuwala yavudde mbitundu by'ebbanda Busujju tekyokka olunaku lwe basembyeyo okulaba omuvubuka era n'omuwala dwe yavudde mu kitundu n'addayo ewaabwe. Abamu bateebereza nti yandibanga omuwala ono yakyayo omuvubuka ono obanga omuwala yamaze kubba ssente z'omuvubuka ono ze yatunze mu kibanja. Musawo Julius mbeera mweso wano tukude mweche kangu wano tugenzo kulaba naku zibade zite unaku umo mvuka na tumulabako nituwa niko kwe murugu nyange ichalo tugenzo kugenda makage tisanzo uruji usire munda tugenzo kugula uva genzo kugula ujimani wechalo kugula uruji tisanzo mvuka na yetu gide mnyumba. Musaza Mahogola abantu b'omutanda mu Gombola Ssaabaddu Mateete mu disitulikiti y'Essembabule bakedde kukola bulungi bwansi nga beetegekera olunaku olwa bulungi bwansi n'ameefuga ga Buganda ebigenda okukuzibwa Musaza Kyaggwe. Abantu b'omutanda bano bulungi bwansi bamukoze mu luka gw'e Nakagongo naddala mu kabuga ke Kabundi ssaako omuluka omulala ogw'emanyama nga wano basimbye emiti egy'enjawulo omuli emiwangaazi egy'ebibala n'egy'ebisiikirize. Omwami wa Kabaka we Gombola Ssaabaddu Mateete David Kiwewa Talemwa yeebazizza naddala abaana b'amasomero abeenyigidde mu nteekateeka eno n'agamba nti singa banaagenda nayo mu maaso naddala okusimba emiti tyekye yabajja kukifuuwa mu ngombe gye bujja. Njagala okwebaza ennyo abantu ba Ssaabasajja Kabaka abeetabye mu bulungi bwa nsi ono olwaleero kinkoze bulungi. Abaana b'amasomero tuli nabo, abakulembeze mu gavumenti eya wakati tuli nabo, ate n'abaami n'abakyala ba Ssaabasajja Kabaka bonna benyigidde mulimu. Tubeebazizza nnyo, mwebali nnyo, mwebalire ddala, era nga y'enkola yokka egenda okututaasa ekyeye Mawogola. Tunyiikire okusimba emiti gino kirema kwongera kwebaza abavujjirizi baffe Sedifa, kibiina ky'abeegasi abalimi Essembabule, ate n'omwami Nsimbe Wili abakoze okulaba nga tuwe emiti ate n'okugituusa mu miruka. Bakubiriza n'abasigadde gye tugenda okweyongera mwenna okwenyigira mu bulungi bwa nsi ono. Njagala okwebaza abakulembeze ekitongole kya bulungi bwa nsi ku Gombolola ne ku muruka, omwami ow'omuruka n'omutongole, mwebali nnyo, mwebalire. Ayi Ssaabasajja Kabaka wanga. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku leediyo ey'obujjajja.